guys. Why? It's a quote from Napoleon. Eno kodi ebaddewo tujisomye computer ejivunude ebadde chikwate oberi mu kubigambo bya Napoleon byayogera. Quote. Yagamba ki? Never interrupt your enemy when he's making a mistake. Never interrupt your enemy when he's making a mistake. Tota wanyanga mulabe wo wabayi neso bijakola ogenda mulabula. Baiko byawandika. Wamulabula yali akola enso bino omulabula. Omugezi gezi yagenda kizula na Michael ya mugezi dala. Senior Michael Scofield alikubase uwe. Nga yadire engalo nazi kubako ekifaananyi kya Biden. Naje computer na tunuza yengalo computer na laba Biden. Egata maso. Watakereza Michael. Computer na scanning, facial recognition. Negamone boss Jacob Biden. Computer na